Leero tugenda kusoma kye bayita akabaani. Business yo tetambula bulungi. Uwaguba kubyebula yo genda gamazima bakubuzaabuza. Visa ekyagaaniddeyo. Emirimu gyo tegitambula bulungi. Sente zikuyita buyisi mu ngalo. Mugana wange oyina ekisiraani. Oyina amajinni. Bakuloga. Ennyumba gy'olimu eyina ebintu ebikubagana ekiro. Oloota bakukuba oba oloota ogwa mu nnyanja oba mu kinnya ekiwanvu. Muganda wange, ngenda kusomesa emigaso gya akabaani gino. Era n'engeri gy'osobola okozesaamu akabaani okubeera nga owona ebizibu bingi n'okugaggawala. Mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa liroledde mu magezi. Musiimu tabatabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Muganda wange, akabaani kano ka mugaso nnyo mu ggoba amajinni. N'obeera nga toladdeko ddagala ddala ng'okozesa akabaani kokka kasobola okweyimirirangako kuba kanene nnyo nga gyenkomezza oba kalina emigaso mingi nga gyenkomezza. Akabaani kano ak'omuwafu bw'oba okafunye n'okanyookeza kagoba emizimu emibi. Kisinziira oyogedde otya? N'obeera nga bizinensi yo tetambula osobola okukanyookereza ewuwo oba mu bizinensi yo. Naawe kasobola okukuyamba okubeera nga business etandika okukola. N'ogamba ntaddeko kano akabaani njagala kabanduze bakasitoma bajje bagula ebintu byange. Naawe ayagala okugenda e Bulaaya. Naawe osobola okukozesa akabaani kano ng'okanyookeza n'ogamba njagala kabanduze visa yange eveeyo era kabanduze ngende mu nsi y'omu America. Osobola okugattamu kanunya n'emikisa nsangwa. N'ogattamu muganda wange ne kasagguzi. N'obeera ng'osobola okusaggula amakubo g'okugenda e Bulaaya. Naawe muganda wange ayina amajinni nga kagufuukidde ekirala. Osobola okukanyookeza n'okayimiriramu tugeze n'ofuna akajjo. Bw'omala ofuna akajjo n'owesiba leesu. Bw'omala okwesiba leesu ng'oli bwerere nga wazaalibwa. Teri akulaba oli mu nnyumba yo era tewali agenda gati n'ogundi oli mulogo oba oli musezi. Naye era toba mulogo kuba oba wejjanjaba bizibu byo. N'oddira n'owesiba leesu n'oddira akajja ako n'otekako akabaani n'okayimiriramu n'ogamba byonna byonna ebiseerani ebimaddeko okuva kati mbeeyambuludde. Kino kyogo ky'akabaani njagala kibeere nga bivaawo. Ekyogo ky'akabaani muganda wange kikola nnyo kuba kyambulula omubiri gwonna ng'oli bwerere omukogo ne gubeera nga gusobola okukuyingira. Ebikyamu byonna byonna ebikubaddeko bibagenda kuba bigenda kuvaawo. So ekyokulala akabaani kano buli w'obeera ng'okanyookeza kiba beta n'onyookeza naye ng'onyookeza embeera nga buli lunaku onyookeza olunaka nnaku onyookeza n'onyookeza ennaku nga musanvu nga ggwe omuntu. W'onyookeza ennaku musanvu kigenda kuba kikukolera nnyo ku ggwe ayina ebirwadde eby'obwavu, ebirwadde by'amajinni, ebirwadde by'okuba nga oyagala genda Bulaaya toyina ngeri gy'osobola kugendamu. Kanyookeze naye okukola ennyo kakwambulule. Olina kubeera nga weesibye leesu n'okayimiriramu ne kakunyookereramu ng'eddakiika asatu. Kigenda kuba kikukolera. Muganda wange ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, ebizigo ebyerusa, ebizigo ebitereza skin, ebizigo ebyannakyo, ebizigo ebijjako mugaba, erigeza akabina, eritereza ebbeere. Muganda wange ekyogo ky'okuweebwa, erikomyawo omwagalwa. Ntunda eddagala muganda wange erireetera omusajja okubanga akuwanjula n'okuganja. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe akumata 10 ampeera.